balinanga busiraamu, abawarabu ab'e Makka, abawarabu ab'e Egypt, abawarabu bonna abategeera baliyo obusiraamu, mwana wattu nga talinazimba nyumba yasooka kuzimba muzikiti. Wallahi walabange enfuna ye yeneneko yempolampola yaffe ey'abantu ba bulijjo bamufuna mpola takayana nazimba yebalabalamu bagamba soolufuna omutwalo gwa ddoola bwenkadde nga 35 noyezayagalanzimba omuzikiti okujja kutwalo gwa ddoola obuzikadde 35 kyo kyemizikiti gyemulabanga kati abamu bakizimba n'abakyetaagisa nosanga wali muzikiti osale kuba omuzikiti wali muzikiti wali muzikiti kubanga yakimanyi tya man bana llahu masjida bana llahu baita fi ljanna yenazimbira allah omuzikiti allah amuzimbira nyumba mujana wamala okwetya okulizako omutwalo gwa ddoola obusatuokadde 35 37 nalyoka naye atandika okuba pulani z'okuzimba mu nyumba ye ekyemizikiti kyonna gayokola risaaki wallahi nga kiri watiwanga teziba za mukadde 10 waggulu bonna bagizimba e uganda nga baweereza sente okuva emuwarabu bonna bonna bapangisa tebalina manyumba gaabwe bonna bapangisa tebalina manyumba gaabwe bwe basula wabula kuba basalamu basooke bazimba omuzikiti bagamba kisi we bakusinga sizimbye nyumba ewa allah ninayo nyumba nasulamu ya allah naye kubawaliwo tukola akisi tukola aposinti mumbeera zino ez'ensi mwana watta olina okubanga olina ekyekyeko okunanga esensis